Yes, good morning. Akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ki National Unity Platform ke Election Management Committee kayingidde olunaku olwokutaano nga kasunsula beegwanyiza okukwatira ekibiina kino bbendera ku mutendera gw'omubaka wa Parliament era nga basunsudde olwaleero kuliko abavudde mu disitulikiti ezikola ebbendobendo lya Mukono, Sebbeyi, Teso ne Rwenzori. Akakiiko k'ebyokulonda mu NUP kasoose kulabula nga bwe waliwo abatandise okwefuula abakozi baako n'ekigendererwa eky'okufera abasunsuddwa okubaggyako ssente nti lwe bajja okuweebwa kaadi. Waliwo naye ennamba gye mbasomedde 0769849783 ayina ka ofisi ke yataddewo akubira abantu n'abategeeza nize kayabula Edward komiti entumye bw'oteeta ssente bwe ziti toyina kaadi naye yabadde muyaaye mufere. Ssente w'akakiiko k'ebyokulonda mu NUP Harriet Chemtai alabudde nti akakiiko kakulembera tekagenda kuttira ku mbaka yenna liiso singa azuulwa nti aliko omuntu yenna gw'awadde ssente okumuteerayo akabega okufuna kaadi. If I discover you've given out money on my behalf, we shall disqualify you. Kati bba abavuganya ku kaadi ya NUP mu disitulikiti y'e Mukono ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Parliament kuliko Hanifa Nabukeera aliyo kati ne Shira Namugalo. Kyamazima nze nkoze bingi nnyo era abannamukono baafuna omubaka baamala. Nze nasookera ddala okulaba obulamu health sector ya Mukono waweeyimiridde. Abantu bange abeekome sub-county eri mu Buvubi tujja kubeera n'enteekateeka yaffe kubanga nakyemalira ennyanja yagitutte beesalidde mu puloti naye tetujja kupowa ffe ekyaffe kiriwo kulwanirira ddembe ly'abantu. Mu balala bazze okusunsulwa kubaddeko ne Abdallah Kiwanuka ng'ono ayagala kuddizibwa kaadi ey'okukiikirira ab'Amukono North. Agamba essira yakulissa kuzzaawo nfuga y'amateeka. Kakati sirowooza nti Mukono North waliyo omuntu asobola okukwasaganya ebyamateeka n'omuntu wa bulijjo nga Mulima Mayuuni. Ekibiina kya Neesiga mu 2021 ne kimpa flag era n'engiwangulira abalala baagwa. Kakati kitegeeza ground yo njirina sebo. Abava mu bitundu by'omu Bizinga nga bakulembeddwamu omubaka aliyo kati Susan Mugabi, Stephen Sserubulo wa munisipaali y'e Lugazi, Kosta Farida Nabatanzi nabo basunsuddwa. Ngezaako nnyo okulwanyirira eno enambika z'etteeka ly'ebyobuvubi so ngenda kusigala nga nyongera ddala okulabika nti abavubi baffe babeera bafuna employment ng'eri permanent ate nga yeeyagaza. Kyatuva mu kalulu ka 2021 nze sizikizanga ate ne office eno gye mbaddemu ya mobilization okuwungira NUP mu Buganda enyambye nnyo nkuguse okuzuukusa abantu okusomesa abantu. Bakimanya abantu b'e Lugazi tubayita omubaka wa Parliament wuyo nti wa Lugazi n'ayimirira nabo balaba nti omubaka wa Parliament waabwe ayimiridde taliko nziro taliko ko because nkimanyi bulungi ti omukulembeze ateekwa okuba ekyokulabirako naye ate njagala okubawa obwesige n'obweyamu tubona abampangudde ku kaadi nja kubawagira. Mase Marion Alupo yeegwanyiza kifo kya mubaka omukyala okuva mu disitulikiti y'e Bukedea ng'ono taliiko amuvuganya ku kaadi ya NUP naye asunsuddwa. Kati naffe tusazeewo ngaffe babwanayingi tusindikeeko omuntu waffe munaku munaffe gwe tuba tusindika atukiikirire era tebabalimba nti Bukedea ya NRM nedda. Harriet Nakwedde ne Ruth Nakisekka nabo baweera okusuuza munna NRM ekifo ky'omubaka omukyala owa disitulikiti y'e Kayunga. Kalulu kanjawulo yakyobola tukayita protest vote tuteeseteese ttiimu. Njagala okubulya ttiimu yaffe tugiteeseteese bulungi okulaba nga akalulu tukanoonya era tukanoonyeza nju ku nju muntu ku muntu. Ku mulundi guno gwokka Kayunga mbakakasa ngenda wanirira obuwanguzi bwammwe abanupu muze muweebwa kaadi nga temulangirira naye kuno tugenda kukozesa amaanyi aga buli kika ku ground ne waggulu okulaba nga tunyweza obuwanguzi baffe. Abeegwanyiza okuvuganya ku kaadi ya NUP mu disitulikiti ezikola ebbendobendo lya Rwenzori nabo basunsuddwa. This is a time we make change and we move forward. Our hospitals are lacking medicine. Our schools are lacking renovation. We don't have good roads. Abava mu disitulikiti ezikola ebbendobendo lya Mubende, Bugisu, Kosta ne Bukedi be bagenda okusunsula olunaku olw'enkya.